katinga mukalunga we ngokulembeza balamu ngokulembeza Seninde simanyani gwe nalabye omulala awo mwabadde muyina kuwangulwa ba minister tebanoonya kalulu emundu tenoonya kalulu kiboko tezinoonya kalulu mulekerawo okutyobola eddembe ly'abannamawulire. President Museveni bino bijje mu kamwaka ngo biwulire abantu bano bowa ssente okumobilizinga bannamawulire tebabawa wadde 10 nupu kyekola sente zahizo neza mobilization ezo bannamawulire bebateekako kamera buli kiri kya gavumenti bakituuza mu kamera era teri muna NRM n'omu abeera ne munnamawulire owensa mwasuula bannamawulire mu mobilization yammwe kati mukuba baaki bye mukola biswaza eggwanga lyaffe. And the president cannot accept this. President bana abantu abakimanyi tebagenda kuwangula as long as bakulimbye limbye ne bakujjako ssente. Omuntu mukalukeeka wempe yasuze ennaku 8 nga teyeebaka yabadde meja kuteesa. Bano na badirector badde balabika mawulire nakulaga ku media naye tebabadde mukaluko ogereganya n'abakulembeze mulekerawo okwanda mayininga abakulembeze b'NRM kyekibakubya akalulu. Tetusobola gamba nti NRM muli jesita muka ina abantu kanana n'abe NRM baronze nupu kubanga you undermine them. That should be a lesson. You undermine the structure of LC1. Mwaganye by involvinga mwaganye ku involvinga begombolola mwaganye ku involvinga aba divisions kamulabe mwali ose kale mwagudda akalu ne mukuba abantu emboko mwademoza abantu banaba wakalu. That is a fake strategy. I can't support that one. I can't. Talking to someone is better than a cane. Okuwa abantu babiri atano ne befuula abadde bagenda okukawa akululu bebalaba okuyimu namawulire 10 nga kyefuula kale emboko zibalonde. No wane munyonyo wane okudira ku jahazi otwayita balamu netumwanjula ekintu kyaffe ndi munnange twatandika ekintu kino Friends of General Muhoozi twagala mubuteeka mu bantu mubavubuka biki balamu olwavaawo wepa omusajja oyo beribe eggulu nga gyeriri negeyeena Katonda gwasinga okumanya omusajja agenda n'aregistering ekigambo Friends of General Muhoozi ndayira Katonda ali mukuna kitujjako bwakitujjako fena n'atugobamu wabangawo okukirujjako n'atulekamu yakiregistering n'atugoba fenna ne balevini Julius ndayira Katonda ali mugulu bemba niba balevini kuno kwebali teyakoma kutugoba weyatugoba tuwadawadako ekintu kyaffe emananga ekintu kyaffe General Muhoozi akitegedde nga balamu nateekamu abaana basomanga ne General Muhoozi kuliko nono mwana gundi baboba wani bannange mwewe tubanyumiza betuyitamu mmwe mutumana ne tubanyumiza betuyitamu nze siwagenda muntu kuyingira NRM era nagamba lamavuma abantu mpola lamavuma era ne mutekuvumya abantu ojja kunoonya gyodda nga tokyalina wonywa amazzi kyo nkibabuulidde kankome naawe okuba nina obusungu nja kutandika okwogera ebirala mweraba naye amazima nga bagambye mweraba kawempe mwebale kulonda mwalonze bulungi nze ndi musanyufu abadde agenda yita mwannyamba eki